Embeera ebadde ya muntu alira kibannange temunsikasikanya. Poliisi bebadde olabaganibwa okubeera abamenyi b'amateeka mu kibegwero kyekoze ebitundu bya Kampala eby'enjawulo. Embeera y'emweresewo akajaga alomba nakibuga babadde beetambulira agaabwe era nga nabo balabiddwako nga basala enguudo ng'emitima gibeewanise ng'eyabuulira ow'olugambo. Ebikwekweto bikoleddwa mu bitundu omuli ewa Kiseka era ng'eno bayoddeyo abawera. Bona abakwate balabiddwako nga batwalibwa wakati mu kuwalira era nga n'abamu tebambadde engatto. Abamu bagezezzaako n'okwesuula wansi kyokka ne bababiba ng'enjogera ennaku zino bwegamba. Ekikwekweto kibadde kitwaliddemu n'abakulembeze kyokka bwe beewozezzaako ne beejerezebwa n'ekidiidde kuwanda muliro nga beewonya poliisi okubavuola okutuuka awo. Ekyewuunyisa bakiraamu ku bakwate bakunulwamu akeedi ekireetedde abaddewo okutandika okwebuuza poliisi by'esinziirako okumanya abamenyi b'amateeka n'abatali. Bawambye abaana bange n'okwata omukazi omusajja nga gwositula omukazi omukwate bakira abakwatibwa batwalibwa ku poliisi ewa Kiseka nga wano poliisi ereese emmotoka kwe batikkiddwa okubongerayo ku poliisi ya CPS. Kyokka mu kubatuwala waliwo abantu abanyize ne baweereza poliisi amayinja. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Rukoo Esigire alabudde abeefuula abakuguka mbofere. Omenyi w'amateeka obuli mu kibuga bwe bw'okubba amasimu, obw'okukuba abantu ne batwala ebintu byabwe naddala obudde obw'ekiro. William Buyondo yakusakidde eggulire lino.